Mukisa Mugaga ku Mabirizi Complex ku Kampala Road okumpi ne City Square. Kayimba katugambye nti oli Katonda era Katonda weewuunyisa. Kale tutandike butereevu. Nze Brenda Mukisa Mugaga nga nsinzidde ku Mabirizi Complex okutuusaako program eno era nga byetukola twagala okutegeeza nti tukola bya nsusu. Abaami n'abakyala byetukola tebisosolamu. Omwami n'omukyala mwenna tubakolako. Ensusu zetukolako ze zirina embalabe, ze ziririddwa ebizigo bizokyezza. Ensusu zetukolako ze zaaguba, ensusu zetukolako ze z'obulwadde. Abantu bangi nnyo balwadde nga bali ku ddagala kati ensusu ne zeefumba. Ebyo byonna tubikolako ku Brenda's Beauty World era nga tulina products zolaba ku mmeeza ziri nakyo 100%. Tulina product ekuyamba okugyamu oluwumu, okugyamu olusolo, okuggyako white dots. White dots tuzifuna nnyo ng'emyaka gyeyongeddeko ate era nga tubadde ku bizigo ebyenjawulo. Tulina product nga oil ali nakyo akuyambako obutakala lususu nga ggwe omukyala. Tulina ebigoba embalabe ku Brenda's. Tulina ebizigo bino byonna nga biri nakyo bw'obikozesa bikuyamba okuba omuntu ow'ensonga. Tulina sabbuuni naye nga sabbuuni ono ayamba omubiri gwonna ogubadde gukaze oguliko omugaba ate era n'aguyamba okuddayo ku original color. Then tulina bannaffe abalina eye bags obuzimbye wansi w'amaaso. Eno program naawe tetukwerabidde nti tulina wonderful serum egenda okuyamba okuggyako eye bags. Kakati wembanga skin yange egwamu, ensingo yange enkaddiyiridde, of course zino products zijja kuba zikuyamba. Naye briefly biki bye tugenda okuba nga tutunuulira ebireeta ensusu okwonooneka, okulya obubi era nga bolaba nti endwadde zonna zetufuna ziva mu kulya n'olususu lwonooneka okusinziira ku ebyo by'obeera otadde munda. Kakati bw'obanga olidde bubi, olubuto ne tagenda bulungi mu toilet, automatically tosobola kubeera muntu wa nsonga. Kitegeeza nti okulya kuno kwa nkizo nnyo okumaintaininga olususu. Bw'okera n'olya chapati oba sumbusa, ensure that you take a bottle of water, a bottle of green, a bottle of onion juice, osobole okufulumya kasasiro abeera atudde munda. Naye tegeeza bannaffe bonna abalina abalwadde nti in the next 10 minutes from now tugenda kubanga tutunuulira biki bye tuyinza okufeedinga omulwadde wa kansa, kansa w'omulubuto n'owa kansa w'omusaayi ajja kuba ayambibwa, kansa w'ekibumba etc. Kakati products zino zolaba ojja zisanga ku Mabirizi wano ku main office ku Kampala Road. Mbadde neeyerusa mukyala Brenda, olususu lwange lukubye namakula ng'ojjanga ofuna the natural oil ali in the house. Nina white dots, natural oils zino zijja kuba zikuyamba. Lwaki neetaaga okwesiga ebizigo ebiri nakyo? Kubanga bikuyamba okufuuka omukyala ow'ensonga. Bwe weesiga ebizigo ne bikyusa langi yo, buzibu ki bw'ofuna? Skin tandika okukala, otandika okuyiikayiikamu. Naddala bannaffe bano abadde ku bizigo ebyo eby'amaanyi for so long, emibiri gitandika okufaanana bulala, amaviivi gali bulala, engalo ziri bulala. Kakati bino ebizigo ebiri ku Brenda's bigenda kuyamba okuggyako cons, obeere ng'oddayo mu original. Nze mbirivingira nnyo mu kukuuma obutonde. Kale naawe abadde n'ekizibu nti ensingo yange yajja ebizigo, bwe mba ntambula nakuteekamu scarf, ebizigo omusomesa atambudde nabyo. Kano ke kamu ku ebyo ebigenda okuyamba okukugyamu kye tuyita white dots ne bannaffe abalina oluwumu. Era bw'ojja kubaga nti mumpe ka treatment k'oluwumu, tujja kuwa kano ka treatment ate tukuwe ne ku oil ono byonna obigatte weesiige osobole okuzza olususu. Kati abalina pimples, this is a wonderful pimple treatment egenda kubanga ekuyamba okufuuka omuntu ow'ensonga. Tegeeza munno musomesa anaatera okutandika okusosootola diet plan gye tugenda okutunuulira ku bannaffe abalwadde ba kansa w'omulubuto abaliira mu kapiira. Ekyo kye tugenda okuba nga twogerako naye mu bumpimpi nti nze alina ekizibu nga nina eye bags. This is a wonderful treatment egenda kuyamba okuggyako eye bags. Seebaka bulungi, nkeera nnyo, nkola nnyo juice neebaka leeti ssaawa 7 ate nenzuuka ku ssaawa 10. Namukwano gwange akola mu byakunywa naye yeebaka leeti ate era azuukuka mangu nnyo. Kati amaaso buli kaseera gaba gazimbye. Kakati bwe mba nga ndi mu state eyo ey'okukola ng'akalogoyi, mba neetaaga this wonderful treatment okunyambako okuggyamu eye bags nange akaze skin. Era musomesa ngamba nti I can come and pick this wonderful natural oil egenda okuyamba olususu lwange okuba nti terweruka. Then bwe tutunuulira ebizigo bino,
This is ekizigo ekikolebwa mu bitonde era nga bw'okiraba. Kati ngenda kukwata ka oil kano nga nkagattemu kasobole okunyamba okukola omulimu ogw'ensonga. How should I maintain a healthy skin? Nteekeddwa okuba nga ntambulira ku bintu ebiri nakyo. Secondly, nteekeddwa okuba nga ntambula butereevu n'ebintu ebitakyusa kkala. Ate era nkutegeeza nti n'embale bwe ziba nga zitudde mu maaso ku Brenda's Beauty World tukola facial treatment ne tuba nga tukugjamu ebizibu ebyofuna musomesa ku noti 779 noti 17 077901717 001717. Omwana awummudde ayina embalabe muleete wa musomesa. Sabbuuni ow'embalabe era naye Brenda's amulina. Bino byonna bijja kuyamba okuleeta okuwonyezebwa eri ensusu zaffe. Mu ddakiika eziddako we are turning right to the sick. Abalwadde ba kansa, biki bye tuyinza okubayambako okukendeeza obulumi, okuzimba obutaffaali, ate n'okulaba nti tebafa but they live for the glory of God. Kyojja okukola kiri kimu kwe keepinga ng'oinvitinga abantu to the program, kubanga bannaffe bangi nnyo balwadde. Abalwadde ba kansa bayitirivu, abantu balina obulwadde mucus afuse mucus, abamu bababomola baliira mu bupiira. Kakati embeera eyo gye tusaba Katonda atukwatiseeko tusobole okukyusa ebyo ebyonoona emibiri gyaffe. Nkukomyawo ku mmeeza butereevu before we switch to the program, osobole okulaba biki bye tulina ku mmeeza wano ne musomesa, era ebyo byebizigo ebigenda tuyamba okubeera abantu ab'ensonga. We are turning also right now tugenda kutunulya bannaffe abalwadde. Kakati gwayina enkanyanya musomesa akuga nti bino ebizigo tebisobola kuleka